okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Owooluganda alaba pulogulaamu eno ensula ey'enkya. Mukama yeebale kukuuma, Mukama agulumizibwe. Nanga nkuumye nandeeta ku pulogulaamu eno okumuweereza, erinnya lye lyebazibwe. Amannya gange nze Buyinza Jonathan, Mukama mwe gwalonze okutwala era okukulemberamu mu kitundu kino ekya pulogulaamu yaffe ennungi ensulo ey'enkya. Osobola ogiraba butereevu ku 3ABN television, oba osobola okugiraba ng'oyita ku mutimbagano ng'ojja kuyita ku mukutu oguyitibwa ogwa Avento Media App. Avento Media App kw'osobola okusinziira okutulaba. Olunaku olwaleero omutwe gw'ekyokuyiga kyaffe gugamba nti Katonda mulungi. Jjukira olunaku olwajjo twatunudde ku kirabo kyaffe kye tuyinza okuwaayo eri Katonda era twalabye nti ekirabo ekyo kwe kusinza okukulembeza Katonda mu buli kimu. Olunaku lwaleero omutwe gwaffe gugamba nti Katonda mulungi. Singa nze nakawandiika nandiyongeddeko ekigambo ekirala nti nnyo. Katonda mulungi nnyo, bw'oba oyagadde osobola okyongerako. Katuggulewo n'okusaba. Katonda waffe omwagalwa, omulungi ennyo, tuzze mu maaso go okwogera ku bigambo byo. Tusaba Mukama oyogerere mu ffe, obuulize amatu gaffe n'amagezi gaffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina. Olunyiri lwaffe olw'okujjukira luva mu kitabo kya Zabbuli. Olunyiri lwaffe luva mu kitabo kya Zabbuli essula eya 31 olunyiri olw'e19 okutuusa ku 2 nga lugamba nti obulungi bwo nga bungi bwe waterekera abo abakutya. Obulungi bwo nga bungi bwe waterekera abo abakutya, bwe wakolera abeesigwa mu maaso g'abaana b'abantu. Gy'oli wakwekebwa, gy'oli awakwekebwa w'onoobakisanga enkwe z'abantu. Onaabakuumanga mu weema mu kyama eri ennimi eziyomba. Obulungi bwo nga bungi bwe waterekera abo abakutya, bwe wakolera abo abakwesiga mu maaso g'abaana b'abantu. Gy'oli awakwekebwa w'onoobakisanga enkwe z'abantu. Onoobakuumiranga mu weema mu kyama eri ennimi eziyomba. Weewaawo Mukama asuubiza otukuuma eri ennimi eziyomba ezitulinako entalo. Erinnya lye lyebazibwe. Zabbuli 31:19 paka ku 2. Olunaku lumu omudinkoni yakyamuukirira n'ayogera mu kkanisa n'agamba nti Katonda ndi mulungi. Omusumba yamutereeza ng'agamba nti nedda, Katonda mulungi. Bagamba nti Katonda mulungi, si Katonda ndi mulungi. Omudinkoni yaddamu naye n'ayogera n'agamba nti Mukama kyali nange kyendi. Abaagalwa ekyo kyali kituufu, abaagalwa ekyo kyali kikyamu, naye twagala tuggyemu ekigambo ky'omusumba ekigamba nti Katonda mulungi. Ekyo kye kiri mu Zabbuli eya 31 olunyiri olw'e19 okutuuka ku 2. Olunyiriri lwe nneekwatako wakati mu biseera ebizibu mu bulamu bwange luli Baluumi 8:28. Baluumi 8:28 Bayibuli egamba nti era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda era abaayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli, ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi.
Abaagalwa, oluusi kikaluba okulaba obulungi bwa Katonda ng'ebintu bizibu. So oluusi ebintu ebibeera ebirungi tuyimba ne tutendereza ne tukola ki, naye ebintu ebikalubamuko ennimi zaffe zisikattira okwogera ku bulungi bwa Katonda. Oluusi abaweereza b'enjiri balwana okubaako bye batujjukiza tulaga obulungi bwa Katonda. Naye kye tugamba kiri nti mu mbeera zonna Katonda asigala nga mulungi. Olunyiriri luno olw'Abaluumi 8:28 lugambye nti ebintu byonna Katonda abikolera wamu olw'obulungi bw'abo abamutya era olw'obulungi bw'abo abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli. Katonda agatta amapeesa, kankozesa ekigambo ekyo, era ebintu byonna ebitwetoolodde okulaba nga ffe tuganyirwamu, era tewali Katonda ky'akola okulaba nga ffe tufiirwa oba nga ffe tufuna obuzibu. Ebintu byonna ebitwetoolodde ku mirimu gyaffe, abakozi Katonda be yateekawo, Katonda abataddewo okulaba nga ggwe oganyirwamu. Bakamawo baakuwadde, obuyigirize bwakuwadde n'ebisoomooza abitaddewo ng'osobole okubaako ekintu ky'oyiga. So Katonda mulungi mu mbeera zonna, mulungi mu bulwadde, mulungi mu bulamu, mulungi mu bwavu, mulungi mu bugagga, mulungi mu mbeera zonna. Wadde Bayibuli egamba nti buli kintu kiriko ekiseera kyakyo, n'atandika okumenya ekiseera eky'okwagaliramu, ekiseera eky'okukyayiramu, ekiseera eky'okuzimba, ekiseera eky'okuzimbula. Wadde ebiseera bya njawulo ebibeera mu bulamu bwaffe bya njawulo, naye Katonda asigala nga mulungi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekyawandiikibwa kino kye tusomye eky'Abaluumi 8:28 kyawandiikibwa Pawulo, omuweereza w'enjiri Pawulo ye yawandiika ekyawandiikibwa ekyo. Kituufu omusajja ono tekikkirizika nti omusajja ono ye yawandiika ekyawandiikibwa kino, kubanga bw'osomako mu Bakolinso ekyokubiri essuula 11 n'ova ku lunyiriri olwa 24. Bakolinso ekyokubiri essuula 11 okuva ku lunyiriri olwa 24. Omusajja ono agamba nti yakubibwa emiggo 5 emirundi 39. Emirundi 39 Pawulo baamukuba emiggo 55, emirundi 39 egy'enjawulo. Abaagala kirowoozeeko embooko y'obukulu ng'eruma. Naye omusajja ow'emyaka 60 yakubibwa embooko 50 emirundi 39. Emirundi 3 nakubibwa enga. So bagamba oluga bwe twali tusoma tuli mu bibiina ebyakubibwanga ennyo emiggo, twenyumizanga ne twegumya ne tugamba wano batukuba, naye kirungi tebatukubisa luga. Waliwo munnaffe yatunyumiza n'atunyumiza oluga n'atugamba oluga luba lugonda bwe luti, balukuba kabina ccu ne lwekwezingirira bwe luti kabina naye luba luluma. So mu mbooko zonna balaga nti oluga lwe lusinga okuluma, lwe lumu ku lusinga okuluma. Naye Pawulo agambye nti emirundi 3 yakubibwa enga. Simanyi oba gyegimu ku gino egiri mu mirundi 5. So naye nga bamukubye embooko 5 ate nga bakubisa luga, naye n'asigala ng'agamba nti Katonda mulungi. Omulundi gumu nakasukirwa amayinja. Tuli wano mu Bikolwa by'Abatume 11:24. So Bayibuli egambye yakasukirwa amayinja, naye kantunuleko mu y'Oluzungu egamba nti 3 times I was beaten with rods, once I was stoned. Omulundi gumu nakubwa amayinja. Tebaagamukasukira bukasukizi, naye Pawulo baamukuba amayinja. Abantu bonna ne balowooza nti afudde era ne bajjawo nga bamanyi bajjawo mulambo, ne bwe yatuuka eyo ng'akyalimu akalamu. So omulundi gumu yakubibwa amayinja bubi nnyo
abantu bonna abalabe be ne bajaganya ne bagamba ku luno tumumaliriza afudde, ne basitula okuggyawo omulambo naye ng'akyali mulamu. Agambye nti omulundi gumu nakasukirwa amayinja, emirundi 3 eryato lyamenyekamenyeka. So osoma sitole eyo mu Bikola by'Abatume 26 bajja kulaga eryato lyamenyeka, omuyaga gwali mungi, abasibe bonna ne bakakungubaga ne bagamba tugenda kufa, naye Omwoyo wa Mukama n'ayogera ne Pawulo n'amugamba abantu bonna bagenda kulama. Eryato ne limenyekamenyeka nga buli omu alina kwekwata ku kipapajjo, abaali bamanyi okuwuga ne bawuga, ne baggukira ku kizinga nga n'ekizinga tebakimanyi, babuuza beeyo nti mpozi tuli ludda wa? Ne babagamba nti tuli eno n'eno n'eno. Naye wakati mu mbeera ezo zonna Pawulo awandiika nti ebyo byonna byamubaako olw'obulungi bwe. Byonna byabaawo olw'obulungi bwe. Agamba nti ekimu ku kintu ekisinga okunnuma nze kwe kundyamu olukwe. Omuntu okulyamu olukwe bwe mbadde mukola naye kiruma nnyo. Abaagalwa mbasaba nga mbeegayirira muleme kulyamu bannammwe enkwe. Abakyala temulyamu babbammwe enkwe. Ye omusajja y'omu eyakuguliranga ebirabo eby'ebbeeyi, eyakutwalanga mu bifo eby'ebbeeyi nga mutandika omukwano gwammwe, naye ssente zaamuggwako, talina. Waba Mukama akuwadde ng'olina gwe gula, kubanga oli mubeezi we, oli muyambi we. Naye Pawulo agamba nti tukomye wali ng'agamba emirundi 3 eryato lyamenyekamenyeka, n'ayongerako agamba nti nasiiba. Pawulo yasiibako n'amala ennaku nga talina kyakulya, naliibwamu enkwe. Pawulo yaliibwamu enkwe, kyetubadde twogera, n'okuwaayirizibwa. Abaagalwa ebintu bino ebibiri ebisembyeyo biruma. Pawulo yawaayirizibwa, ne bagamba omuntu ono ayagala kuleeta nsasagge mu bantu bayeekera gavumenti y'e Ruumi, ng'omusango ogwo guba kumusinga yali agenda kuteekebwa ku kye tuyita akalabba akaleero. Akalabba akaleero bakuteeka awo ne bakusiba kantuntunu, omusajja n'akutunuzaamu emmundu n'akuba amasasi, oba ne bakutuga nga bakozesa waya ey'amasannyalaze ne gakukuba n'okankana bw'oti paka lw'ofa. Simanyi akalabba k'ebiseera ebyo ate kaleka kaali kazibu. Oba oli awo engeri gye bataalina masasi, baakuteekanga awo omusajja n'akutema n'ejjambiya paka lw'ofa. Naye Pawulo yawaayirizibwa n'asibwako omusango, ng'omusango ogwo guba kumusinga yali agenda kuteekebwa ku kalabba. Naye Pawulo asigala ng'ayimiriddewo ng'agamba nti ebintu byonna bibaawo olw'obulungi bw'abo abatya Katonda. Mukama njigiriza ekyokuyiga ekyo. Naawe omulabi ali eyo nkusaba ekyokuyiga ekyo kitegeere nti Katonda waffe mulungi mu mbeera zonna. Oba oli mulwadde oba oli mulamu, oba ssente zibuze oba ssente weeziri, Katonda asigala mulungi. Ate era omuwandiisi wa Zabbuli gye twatandikidde mu Zabbuli eya 31 olunyiriri 19 agamba nti obulungi bwo nga bungi bwe waterekera abo abakutya. Weeyo wadde embeera eyinza okuba nga nzibu, naye kkiriza nti Katonda alina akuterekedde obulungi bwe obungi. Bw'onoomala okubeera omwesigwa, Mukama agenda kukuyisa mu mbeera ezo era agenda kukugonnomolerako obulungi bwe obungi. Agambye nti mu maaso obulungi bwo nga bungi bwe wakukolera abakwesiga mu maaso g'abaana b'abantu, gy'oli awakwekebwa onoobakisanga enkwe z'abantu. Gw'olaba ng'ebintu ebizibu naye Katonda akukisizza, Katonda akukwese enkwe z'abantu tezigenda kusobola kumalawo. Amiina. Agambye nti mu weema mu kyama eri ennimi eziyomba wookisizza, Mukama Katonda akukwese. Akukwese. Singa akubikkulira ebiyinza okubaawo, oba oli awo embeera eyo gwe gy'olaba ng'enzibu, Mukama gy'akozesezza okukweka.
singa akubikkulira ebiyinza okubaawo, singa aleeta eyo embeera gy'olowooza, ate oyinza okwewuunya. So Katonda waffe mulungi mu mbeera zonna. Kyandibadde kyenkana wa? Kale ka mbuze ekibuuzo. Omwami ali eyo n'okolera omuntu ebirungi naye n'asigala nga tasiimye. Katonda waffe ono omulungi tulina okumusiima. Era essaala yaffe eyaleero egamba nti Mukama weebale olw'obulungi bwo mu linnya lya Yesu. Amiina. Omwagalwa, kusaba olunaku olwaleero, enkya ennungi eyaleero, weebaze Mukama olw'obulungi bwe. Sitaani ayinza okuba ng'ataddewo ekifu ku maaso nga tolaba bulungi bwe, naye obulungi bwe gy'oli, obulungi bwe gye ndi bungi. Abantu bali eyo mu malwaliro babuyaana n'endwadde enzibu, Mukama akuumye. Abantu bali eyo mu byawongo beeraguza, ebintu bibatawaanya, ne Mukama akuumye. Naye ate n'embeera ne weeba nzibu, jjukira Pawulo wakati mu 10,500 nga bakozesa oluga ne bamukuba musajja omunkadde, n'akaaba n'amaziga ne gatuuka nga tegakyajja, ne bamuwaayiriza. Waliwo lwe baaleeta omusajja looyo omulamba, n'ajja n'ayogera ebigambo n'olulimi olugezigezi, n'ayogera naye ng'ayogera ebyokuwaayiriza. Wakati mu mbeera ezo zonna Pawulo yalaba nti ebintu byonna bibaawo olw'obulungi bw'abo abatya Katonda. Oba oli awo singa ebyo tebyamutuukako, singa Pawulo tetumusomaako, naawe nsaba okkirize embeera ne weeba esoomooza, okkirize nti Katonda agireseewo olw'obulungi bwo, agireseewo olw'obulungi bwange. Nze bwe ndituuka mu ggulu waliwo bye nzija okumubuuza nti Mukama, lwaki kino wakirekawo ne kituukawo, era ajja kukimbikkulira. Olunaku lwaleero tuggalawo n'essaala eyeebaza nga tugamba nti Mukama weebale olw'obulungi bwo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kye kibadde ekyokwega kyaffe. Mukama mulungi, abawe omukisa. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.